يا سلام، هلا، وانت؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جيني يا جاتي قولي اوتيا جيني كازاكو كاكاتي زين بعدين بوزا ابو ناني ايه ونو نامبم ايه شو كامي نامبم انا كاتوجي سيفين انا لا دام كوانا جس مبدا سيريدي نو كاكاتي iye nze mbadde mbuuza nti nina bye nnawuliddeko oba Hajji abadde yakugambyeko oba ebiriwa byonna oba onookitwala otya naye mbu Hajji abadde alina engeri gy'abadde ayagala ebintu bino bikolebwemu mbu Seba ayagala namba 3 ne namba 4 mbo nabo bagende ku kyeyo bo bajje bakole atandika okusolooza omusaalo gwa buli mwezi nga ntufe bwabadde akikola kaakati nze mbadde nteesa olaba otya bw'oŋŋambira ku namba 3 ne namba 4 ntyajja tumukulu agambye kapito ntyajja tumukulu agambye kapito wa Hajji tumulye n'ez'omwezi ndowooza tuziriremu tuleme kuddamu muweereza yadde ekikumi anoonye bizinensi endala nti eneegudde nedda mukwano no like sikugambe kugamba Hajji ŋŋambye nti oŋŋambire ku namba 3 ne namba 4 naawe bw'oba okisobola tekirina ttabbu ye mukwano kale nnyabo ajust emadde nteesa buteesa naye bwekiba kikuyisiza bubi ononsonyiwa gaale akaale bandabire salamu alaikum alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh